Amanti abamu ku baana bo wadde nga bava mu New Eagles babadde mawulire wiiki namba naye nga ebintu bye boogerako ate bi reflecting back mu the New Eagles. Kirungi okitereezezza nti abaali abayimbi bange naye nga tebakyali bayimbi bange kakati mami Irene katusoke tuddeke emabega kambuuze nga tuzeye mu mbeera ya Grace Kani gwe bye boogerako olinawo oyinza okubanga obijjukirako mu ngeri yonna olinawo wali omusanzeeko ng'abuuka ebbombo ng'ali esibye oba ng'alirya ebintu ebifaanaganyizaako nga ebimwogerwako ekyo nedda tolinawo wali bwo wakirabye mawude gwe kyekyakujjidde mu oba oyinza oba takyali mwana wo naye ate omuntu oba omumanyi gwe nga gwe ndowooza yeri ki kubanga ti omuntu tusaa zino buli omu ono akyekuba onaagamba nedda kituufu onaagamba kituufu so tunoonya muntu ayinza okuba ng'amanyi Grace maybe yatuweeko ku side yeyiyo okusinziira ku muntu gw'amanyi nze kyemmanyi abo abayimbi twali tutandika ekibiina nkuwulira abayimbi abo abaana abayimbi tulina ekkubo lye twabalaga fengaffe era ne bambuuza mami tutwaleko gy'osabira osabira wa mami okubeera bwotyo ebbanga eryo lyonna bambuuza yes tebangamba twaye ne bambuuza ne mbagamba ebangamba okola otya mami naffe twagala tubeere mpulira mbagamba no omuyimbi yenna okuba okubeerako okumala ebbanga okuba nti abantu bamwe basigala akyalina audience ate nga bamwagala ebintu bisatu ekisooka olina okuba nga gwe kennyini olina katonda mu mutima gwo ekirala nga olina empisa mu bantu ate ekirala nga omanyi kyoyagala mpulira so kaakati twatuuzanga meetingi ne tuyita abantu okuva mu Afrigo band twayitanga kyala joanta ne twayita waabangawo ensobi era ng'ekibiina embeera bw'ebeera nga tutuuza abaana era ze twamutuuzaako waliwo ensonga ezaaliwo ne tumutuuzaako ne tuyita mukyala joanta nitumubuuza era naamubuulirira nange nga nkibudde ekyange era nze namuyita nkyajowanita nga mugaye mutuufu nga kyenkoze ndaba nti nkikoze naye omuwala wange tannatereera naye mbadde nsaba onnyambeko yabalemererako namugoba n'omugoba yes ya era ensonga zaali nyingi naye ne tumuyita namwe temwali kyaddogo ebyo byose omanyi saagala kulumiriza muntu nga simulabye naye ensonga zaali nyingi nnyo nga nyingi nnyo ate ebagamba ebyomunju tebitottolwa byali bingi era omwana we omwamulabako ng'ali ku mpewo yeegayirira nsaba kunziza kiriddamu era mwakiwulirako mwakirabako yajjako ku mpewo awo n'agenda ku bukedi n'agenda ku BBC n'agenda ku sipaaka wawa nsaba muze yansibwe mu nsonyiwe ngenda kutereera kuba interview ezo muzirina temanyi buclips obwo mbulina kaakati kyenakola nakwata Grace nemugamba Grace bw'oba osobola twandigenze si bw'oba osobola naye ngenda kukwata ngenda kukaka ogende ku kyaki ebukalange osabe osanga bwona osaba mukama ajja kukola ki ajja kuwulira anaakutegeera anaakuwulira ate nekira tokoma kusaba busabi wabula katonda muteese mu mutima gwo omutegeere togenda bugenzi ku chaachi era ne mukwata genda ewa Father Raymond ne tugenda ebukalango okute neegyo byoyo ne mutwala era akatwala lumu omu namutwala lulala nemugamba kati eze mulaba nsabira eno kale wegasisabidde nsabira ku chaachi yange eminyonyo naye at least
na wembala zeo kati mo tugenda kubanga abalona bunaku musobola okukola ki okwetwala okwetwala ne kisinga obukulu mubeere ne kati mubeere nga gwe kyennyini nyini gw'olina Katonda kubanga buli lw'oba nga tolina Katonda ensobi okola nyingi ate industry gye muyingiddemu sinyangu si bagenda kwadivisinga okubeerawo ekitumu olina genda kukola booti biki biki naye kirungi ze mbalaza ekkubo mbalaza kye mulina okukola mami oka kati watuli kusima ekyo ne kiggwa mami kakati siwo ku bigambo ebibadde byogerwa omuntu wabanga abadde mukozi bwo atera okufuna ekizibu ekiri personal otera omuwa liivu oba omuwamu akaseera naawe omulamu mu New Eagles ojjukirayo olunaku lwe mwawa ku Jovan Luzinda liivu agende awummulemu kubanga omukyalo yavuddemu olubuto balina obuzibu ne complications n'olubuto Jovan Luzinda kuba yekka kankiyayenge kukuvaa Jovan Luzinda nabade sivanga we kiyayenga Jovan ng'omuntu yakera ku machi batitumulaba tajja nayosa twagenda okulaba takola ki tajja tinatatubuulidde lwaki do maesa yamuyitako namutuza namugamba lwaki tokola namugamba ebadde nensuba nenkomawo najja nakolayo olunaku lumu naddayo natadda so kati awo namuleka ekirungi tinatuza naye ng'omuntu namubuuza nga talina nsonga gyeyamu eri awo actually yamugambako baba mpe transport atege emitwalo kumi ez'amafuta namugamba ti naze tugenda zikuwa ekyangu ku sho tugenda zikuwa so kakati bwebaziruwa enkirakola kiki yakomawo ngamba nga ekinga kino tekinnabaawo kuba kigambibwa nti Grace yaloga mukyala wa Jovan amusibireko olubuto omwana n'afiira muto kyembalimbuzaawo nga mukyakola mwenna oyinawe wali owuliddeko nti mukyala Jovan yasima olubuto lwafuna complication yafiira omwana ekifaanaganako kye wali okiwuliddeko no Jovan yacomplainingako ko wetwaza kan nacomplaininga nemabegako ddaddadda naaba tugamba oyo teyagenze ku chaki ye si kye ekituufu teyageze ku chaki ne tugamba nedda kubabanga alina Katonda nga ddaddala mutuufu yateredde it's okay it's fine Katonda bwabanga ateredde ku mutima ye nga yateredde tetutuyinaako buzibu ate n'ekirala nti twamusonyire toka tuli omwasonyiwe kugamba ye ajja akole so awe kyakoma era nesi nadda n'akola Jovan yali akomplaininga kuki nga muzizza kaani ndozeera nze lyabagala nabwe bibeeza yali ngeri gyayina olwedde omukyalo omulala ndowooza zenge ensonga lwaki yali teyandi yagadde kaani abeerewo naye ate nga buli mulimu eri contract ate nga n'omwana atulaze nti ki ekyowaziza ensobi agitali giddamu era najja n'atugamba nze namugamba ekintu kimu waba olina eddiini nga ddala mutufu olina eddiini ku mutima it's okay nga omanyi nti oli sorry tokizimu so mubufunze New Eagles mwali mugenzeeko ne muziikirako Jovan omwana yafa ekyomwana eyafa sikirinaako bukakafu tokiwuliranga nako oba nawulira nti omukyala Jovan yavaamuko oluuto naye ekyo ekyomwana eyafa siziikangako mwana naye nga ekyokuvaamu oluuto olwa mukyala Jovan nakiwulirako by then enu kyekyo Jovan yakisamba kale nga omuzadde because omuzadde asigala muzadde wadde nga abaana abaakula ne bagenda bigambo ki byewandibawadde naddala nga saawa zino omwana ow'obuwala yogerwako ng'omulogo si ekigambo ekirungi okuteekao ku mwana ow'obuwala ekigambo ekirungi naye westcarny from the one bigambo byange era message gyenasimbi okufuna ewala ewa westcarny mu nnaku nga 2-3 yangambye mami bulijjo wagambanga mbiraba kiwulira so bigambo byange ne Grace Khan mitwadde nga tutuula kabraba abaana bwabawala bonna bonnaabo benabo maddenga ndowooza bankowa n'okunkoowa ŋŋamba buulirira ne mbagamba kye balina okukola okubeera successful n'okuba nti
baino anga ponga po omutemi kina jawe migumi nchiviza afunga jina katondo mai katondo kima mugula umani nakuma guwa kenyi nchete ike mne karaktere kulaga chitegera so kwa dina nchogera over and over buli okuvera ja nengiba kuwata nenda tuwane kuchash okuvera ganti no nze wano wenfugire mirembe mpore ya so baba anga baine javi bakola nze wange na gukola guwa ila nulimu guwange kutu ukiriza narabu ulirira ila na uba chema yisi naringamba buu ulirira ulikasera kari mami ingatu sibula banaye wiza usifete mwatubulia nga mge endo kusoma nene mtatubuli range bubuzo biko mieo bane aile mwaga atuba banje bubanja wiza utsi kana ye mkakari wiza utsi ziku se wiza utsi kana alanza wata de kupesha wiza utsi mwagabe nchia chudu unji school fee tulabu unji tetuba anjibwa kati nge jetuwa ali mtituwa amalizizo kusafuwa school fee tuna aba twesetinze nga tuli ready okugenda mu kamera okuziraga tugenda ziraga with time ne just mukuwe mu time twetubadde tuteesa nti fe mutuwe index twekebere oba mukyali busy bwe baba ali index ku senior 4 temakola Geoffrey baba index ne mutuuka n'omuga abasomayo history yamugwate nga tuma ebikoze bitya ebigambo byali bingi soka kati tulina okubeera abeegendereza banaye tetumala gagabagaba index abantu bakanisa n'okufoja results enfu nange fe temutuwa results fero batugamba mutuwe index twetereeze ffe tugenda mukwate empola tugenda tujja bayita era ndoza tujja bayita nga time etuuse kale tweyanze mwe tweyanze kale bantu.